Kale, mbalamusizaako mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi obulamu bugamba ki amugye baleko gye mukwasaganya gye muli yonna. Rose Constructions ku 0788847195 ekola ku byakusimba kuba plani z'amayumba n'ebirala ebiriko ng'ebyo. Katandikire kate ku President Yoweri Kaguta Museveni onaku lwaleero asobodde okuzimbira eggye lye erya SFC. Ekizimbe gaggadde bwaguuga kye mulabako ekyo eyo nga headquarter empya we bagenda okuduumirira nga ebikwekweto byonna SFC byekwasaganya. Eggye lya SFC atalimanyi okulikunnyonnyola obulungi ly'eggye erikuuma pulezidenti w'eggwanga nga bawulira America bwelina Secret Service. Wano waffe tulina SFC. Edda mwagitanga PGB presidential presidential gechi PGB neka tutegera kya SFC erezenge kulemerwa abantu abenjawulo eyo teseka baba itaba mutaseka abasiye mulaba ku abatambulira ku president Museveni ku convoy ye bazibu nnyo beba kumane ku state house zombi wakolera ngeno jakolera ke mchibuga ne yentebe jasulamu neze beta state lodge. State lodges ze byebifo omukulu gyasula mu regions ez'enjawulo nga Kasese oba RM kyemanyi ne Munuga niyo gye ziri mu bitundu eby'enjawulo bagenda bamuteekerateekera waasula singa banga akyaddeyo. SFC eno egabibwa okubanga eweza abajaasi 1,300,000 so far. Bazibu nnyo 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 bano babeera batendeke nnyo ekisembayo batendeke nga bw'okiwulira. Kati bano beyazimbidde n'ekizimbe kye mulabako kyekyo. Kyentegeddeko mu kizimbe kino okusinziira ku commissioning yaakyo akitumye erinnya lye gemulabako YK Yoweri Kaguta Habulwa Museveni kizimbe kye bakimuzimbidde akizimbidde batabani be naye kuliko mannya ge. Then ekyokubiri ekizimbe kino mu contract yaino kizimba yali asabye $9 billion naye ne bakimumma. Ezimu ku departments eziri mu SFC wa mujere gwange li SFC muri lyazimbe kizimbe kino kitegeza bakoseba bakozi wabo nyine nyine manyi ejere gwanga UPDF UPDF nabalala kali UPDF mu bufunze bona we bagwa che kitongole mu gwanga echa government ekisinga okubera ekina buli kimu. UPDF ine dwaliro ina masomero ina business ezenja wolo ina banka ina bazimba ba engineer na biki kati bakoseba ba engineer ba SFC ne bazimbe kizimbe kino ko bubi busatu 3.48 kitegeza bwo miusa tumobo kadenga bina mu kinana ze bakozizo kubanga bazimba ekizimbe kino kitegeza ne ba saving obumbi nga butano obadde bugenda okutwalibwa ba contractor abali basaba sente ekizimbe kyo kimula bako President Museveni kya commission nze nga iwagenda okubeera nga wali command center ya SFC kati gwa avuga nyoma n'okulaba ku SFC nga bagizimbidde ekizimbe ekipya no subira omusajja ono genda bidi abiri bugumu kweri olaba kisoboka. Anyway waliwo ebintu byolanga mutuufu wetulisizaako bomu njereere omusajja azimba ekizimbe kyekipya kyolabakaawo nakiteekako n'amannya ge kigenda kuba kirimu jeri erimukuuma gwomugamba agende bade waliwo ebintu byotunuliranga mutuufu tebisoboka omanyi ebintu byewuunyisa okimanyi nti mu America Trump obedde alajana mbu Joe Biden abba akaluke naye nga talinaawo kyakkola ate nga talinaawo yadde obujulizi obulaga nti Biden abbye akalulu ebintu bizibu naye kati ogenda mu nsi za Africa n'ogenda katugambe mu Equatorial Guinea ng'omukulembeze asobola okuduumira nti munkwatireko mukalulu ako wane waffe tebikolebwawo tebiriiwo wane waffe okonda kubeera mu mateeka naye wogenda mu nsi endala nga Djibouti eyo gy'osanga abasirikale nga bakuba abalonzi emiggo mwanattu gy'osanga omukulembeze ng'agamba Electoral Commission nkwatira amukaawo naye sebo mu America President Trump n'amaanyi g'alina yalagira essaza yalagiraawo basooke balekeraawo okubala obululu naye nga tebagana mmanya alajana weewuunye mu Afirika okusanga President ng'agamba nti opposition embya akalulu. Nyeso mu America president ali mukulalia na agamba nti Biden opposition ya byakalu. Yo gamba
Chabola banne, we are proud to be Ugandans. Yee, kwa katife wafe Sudan ya utebeyo. Pozi mwama Uganda jibisa hangi. Wane wafe Sudan tebiliyo. Owe chitegira. So, anyway, biebiyo msa jezizimba achizimbie. Katia mamfuga nyesi manche muliko.